Si kituufu okuddira omuntu ne bamuwa ekifo mu gavumenti naddala mu bifo ebyaffe bino ebya NRM oba ng'okukiikirira pulezidenti oba kukola ekifo kyonna nga tamanyi byafaayo bya NRM nga tabadde mu struggle zonna eza NRM ekyokulabirako omuntu ne bamujja awantu wonna olunsi abadde atunda ngatto bwe yafunye ssente n'agamu kati kangene mu kabifu ka NRM ebiseera ebisinga buli wabeerawo okulonda mu kibiina kyaffe kya NRM kirekawo enjawukana nnyingi nnyo enjawukana ezo zeetaaga okukwatako nga ziviira ddala ku national ne bajja ku district ne tutuukira ddala ku byalo kijja kuyambako NRM okuba nti esigala ng'egenda mu maaso oba nga bakuwangudde batule naye oba ayina akasente kataddemu pati ekwateyo akasente kemuddizaamu kuseneza ebeetaddemu balekere omuntu omu akwatera yindi naye olwo tusigalawo abantu babiri pate sigala efiiriddwa ate naffe tusigala tufiiriddwa ffe abalaba bataddemu ssente zaffe tubadde tusirisa okumala ebbanga nga tuli mu kutunuulira abo opposition kye bateeseteese okukola NRM byonna bwe tumaze obiteeka wansi ne tugamba nti kati tulumbe akati okulumba mu njogera y'abavubuka kwe tutandise akati twagala kulabisa kulaga bantu nti NRM ekola tugenda kulisitinga buli project okuva ku kyalo ze tukoze nga NRM okuva NRM lwe yajja mbuyinza byonna tubipublicizing nga buli lwe tutuuka ku laale tugenda kusomera abantu nti bino NRM byekoze okuva lwe yajja mbuyinza abantu bwe banalaba nti service delivery nungi ddala tubadde tubuzaabuzibwa kuba bannabyabufuzi abasinga aboogera ennyo bali wano mu Buganda nze kye ŋŋenda okukola kwe kukunga abantu n'okukunga abakozi ba gavumenti okulaba nti bagenda okunnyonnyola abantu sente ne programs gavumenti zeerese ze balina okutuusa ku bantu ekyo ŋŋenda kikola